emuti nti mukama waffe ye agwetaaga. Mukama waffe bazwe basiba ne bannyabo waliwo ekintu kyenjagala tutambule mpola mpola kubanga nabagambye nti olunaku luno olwaleero Yesu yali akola kye bayita dramatized prophecy. Yali akola annyonnyola obunnabbi mu bikolwa. Tugamba dramatized prophecy byebikolwa bye yakola nga binnyonnyola bya bunnabbi. Obunnabbi. Okusooka nga binnyonnyola ebyalagulwa nga bituukirira ate nga ate at the same time bisonga ku ebyo ebiribaawo. Wow. Kyova olaba Isaaya lunaku lumu Mukama yamugamba nti weeyambule emyaka 3 otambule nga oli bukunya. Ezo ze tuyita dramatized prophecy. Hosea Mukama n'amugamba nti kirira wansi ogenda owasa omukazi omwenzi. Ezo tuziyita dramatized prophecy. Zirina Katonda amakulu gaazo g'aba akweseemu g'aba ayagala tutegere twagala okulaba Yesu ng'ayingira Yerusaalemi. Kiki kye yali ayogera eri ensi, kiki kye yali ayigiriza eri ekkanisa, kiki kye yali ayigiriza eri abantu bonna abaliddawo emirembe gino. Basebo ne bannyabo Bayibuli egambye nti Yesu n'atandika olugendo lwe ng'ayingira Yerusaalemi okuliraana olusozi oluyitibwa olw'Emizeeyituuni. Saagala kuluyitako nga sirwogeddeeko. Lwaki mu bifo byonna ebiyingira Yerusaalemi Yesu yayingirira ku lusozi luno olw'Emizeeyituuni? Okusooka byonna njagala otegeere tuno oluyitibwa olusozi lwa Katonda. The mountain of God. Mountain Zion. Luyitibwa olusozi lwa Katonda. Lwaki tuyitibwa olusozi lwa Katonda? Kubanga olusozi luno luliko ekyama kya Katonda. Okusooka byonna wansi w'olusozi olwo weewali ennimiro ya Gesusemeeni. Yesu mwe yakaabira mu wiiki eno olusozi olwo yalwetooloolerako nnyo. Alukiddeko ayingira Yerusaalemi ate era we wamu wagenda okugenda okuyingira mu kusaba okusembayo we baamukwatira ku lusozi olwo. Olusozi olwo luli abo oba oyagala okumanya luli mu Matayo essuula eya 26 okutungulunyola 3. Bayibuli egamba nti era we baaliira. Awo we baaliira bwe baamala okulya ne bayimba oluyimba olusembayo. They ate and they sang. Ku lusozi olwo basebo ne bannyabo ate lwe lusozi Yesu yakaabira. At the same time lwe lusozi lwe yalinnyirako ng'agenda mu ggulu ng'amaze okuzuukira. Bikolwa by'Amatume essuula esooka n'olunyiriro lwa 9 kutuuka ku 2. Ascension era yagikolera ku lusozi. Kakati waliwo kyenjagala weetegereze gwe omusomi wa Bayibuli. Yesu akotuukiriza obunnabbi buno obwogera ku mwana wa Dawudi alijja okufuga Isirayiri n'okufuga ensi eno obwalagulwa bannabbi nga boogera ku oyo alijja. Isaaya bw'aba ayogera ku kabaka alijja mu Isaaya essuula ey'omwenda olunyira 6 n'agamba nti omwana atuzaaliddwa ffe omwana ow'obulenzi Katonda w'amaanyi nti oyo mufuzi is a prince of peace. Kabaka ow'emirembe nti obufuzi bwe tebuliggwaawo. Oyo bamulanga Isaaya amulanga emyaka nga 7 nga Yesu tannaba kuzaalibwa. Amulaba mu mwoyo ng'alijja tomwana atuzaaliddwa ffe. He is born for us. Azaaliddwa ku lwaffe. Tazaaliddwa lwa nsonga yanana naye azaaliddwa ku lwaffe abantu. Azze missoni ya Yesu yasuka ku bakabaka abalala. Bayibuli egambye nti ayingira ku lusozi. Ekintu kyenjagala twetegereze obwakatonda bwa Yesu yabubikkula nnyo ku lunaku luno. Kusooka byonna agambye abatume be n'abagamba nti mugende. Go ahead. Yesu yayogeza obuyinza. Obuyinza bwali bw'amaanyi mulabi. Kitegedde bulungi. Ekisooka endogoyi si yiyi. Yesu yayogeza obuyinza. Kino kitegeeza era bwe yali ng'abagamba nti oli bw'ababuuza ti ani ayagala endogoyi mumugamba the Lord needs it. Ekigambo Lord kyakozesaawo kiva mu lulimi olw'Ebbulaniya ekitegeeza Adonai. Ekitegeeza the one who the authority cannot be debated. Kitegeeza ne bannannyini ndogoyi abasinga. Atuliriza tujja kutuukawo Mukama we yabasibe. Basebo ne bannyabo abagambye nti mugende musumulule endogoyi. N'olwekyo njagala twetegereze. Yesu endogoyi eno yagimanya byonna ebigikutteko. Kusooka yagamba nti endogoyi mujja gisanga nga nsibe. Ekyokubiri endogoyi eyo nga tewali yali agyebagaddeko. Ekyokusatu ng'eriko bannyiniyo tebali wala. Ekyokuna bajja babuuza nti mugitwala wa. Omulabirizi nsonyiwa mu maye kati nfunye excitement. Bwe ntunula ebigambo by'oyogera
ideally Yesu yandigambye nti mujja ssanga bannanyini omu basabe olukusa. Teri kusaba lukusa, basubulule busubuluzi. Basubulule busubuluzi. Bo bali bababuuze nti mugitwala wa. Babaddemu nti the Lord needs it. Nanyiniyo. Basawo ne banyabo ekintu kyenjagala tutegeere Yesu yabikkulira kye tuyita the attribute of God of the omniscience. Yesu tewali kikwekeddwa mu maaso ge. Buli kimu akiraba. Bayibuli egamba mu Bebbulaniya, ojja kunsomerayo, Bebbulaniya essula ya 4 olunyiriri lwa 13. 13. Bebbulaniya lwa 13. Bayibuli egamba etya? Bebbulaniya tusome abagola. Hebrews, for those who are listening, we are discussing about the omniscience of God. There's nothing hidden. If Jesus could be able to see the colt, which did not belong to him, he could even understand his condition. He could even discern the thoughts and the minds of the owners. Then this is not a human being. He's more than human. He's God. Bebbulaniya 4 olunyiriri lwa 13. Gena maaso lujja. Bayibuli egambye bweti. Agambye nti okay, tusome kansome mangu nnyo. Bebbulaniya olunyiriri lwa 13 agambye bwati. Agambye nti nothing in all creation is hidden from God's sight. Teri kikekeddwa maaso ga Katonda. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of him to whom he will give account. Buli kimu kibikkuliddwa eri oyo gwe tuli wembalirira. Kino Yesu yayagala akireke ng'akibikkudde eri abatume n'eri ekibiina ky'abangi abaali bamulaba nti asobola okulengera ewala era asobola okulaba byonna era tewali kimukwekeddwa. Mukwano gwange gwampuliriza, endogoyi eno Yesu ayinza endogoyi simanyi oba yasaba nti bagisumulule, naye yinza okuba nga Yesu yalengera obuzibu bw'endogoyi nga bagisibye emiguwa okumala emyaka. Nagamba kino kyekiseera ky'endogoyi eno okusumululwa. Ekyokubiri, ezuula amakulu gaayo. It had never served its purpose. Tewali yali agyebagadde. Ekyo kitegeera bulungi. Tewali agiwadde mirimu gyayo. Obulamu bwo buyinza okubeera nga tebuzuulanga purpose. Tebuzuulanga nsonga lwaki watondebwa, naye nga ku nsi kw'oli ku muguwa bakusibye bakujeregerera. Okitegere bulungi. Naye wuliriza, omukama we yakutonde yatandika ennaku ze ez'okuba omulamu ku nsi amanyi w'oli, amanyi w'osibiddwa, amanyi ekikutuulidde, amanyi ekikusibye. Alina baatuma nti mugende mu kibuga mumusumulule mumuleete akole ekyamutondesa. Basawo ne banyabo, Yesu yaleka ng'abikkudde ekyama kino nti ye tewali kikwekeddwa mu maaso ge. Byandikwa ebirala Bayibuli egambye mu Matayo essula 10 olunyiriri lwa 29 naga nti enkazaluggya teziba bbiri, ti naye bazitunda mu katale, naye tekuli n'emu egwa gibakwata nga tagitegedde. Obanga enkazaluggya obusanka obumanyi, oba you could have such a mind and care and concern for such a small birds, wild birds, then he's more than concerned about you. Omutima gwe gukufaako nnyo. Tewali kyoyitamu kyatamanyi. Noono COVID amumanyi. Okitegedde bulungi. Buli kiyita mu nsi kyonna akimanyi era alina, tewali kimwewunyisa. Mu ngeri y'emu Bayibuli egamba mu Zabbuli 5 olunyiriri lwa 11 n'egamba nti manye ennyonyi zonna ez'okutale n'ensolo zonna ez'okutale nzimanyi. Azimanyi omuwendo. Ziriira n'egyo zitaasigira. Yes, zirya, zinywa, zikaaba n'azuulira. Bwe bw'abanga afa ku ebyo, Yesu n'alaga omuwendo omuntu gw'alina ti bw'abanga afa ku ebyo asingayo nnyo okufa ku gwe. Mukwano gwange njagala okutegeeza, Yesu yalaga obwakatonda bwe. His omniscience yagibikkula. Okusooka byonna Bayibuli egambye nti Yesu n'abagamba nti endogoyi mujja kusanga nsibe. Ate ekintu ekikulu ennyo kiri kimu kyenjagala weetegereze. Yesu teyagamba nti mugende munoonye endogoyi. Yabalagirira. He sent them to the exact place. Let me tell you, Jesus is gambling about your life. He knows your location. He knows your name. He knows your challenges.
He knows your condition. He knows yamanya n'endogoyi eno ebigikwatako. Waliwo n'essaawa gy'akutegekedde. Ekyennyini n'obudde bwennyini obw'okujja gy'oli okusumulula abumanyi. Obunnabbi buno Yesu bwagezaako okudramatize nga bwali bulina okuleka buli mutima gwa muntu yenna ali awo. Kyono omusajja bw'aba asobola okulengera mu maaso gye tulaga. N'alengera endogoyi nga nsibe, n'alengera teyalaba bulabi ndogoyi naye yalaba n'ebirowoozo. Can you predict the answer? Wulira, Bayibuli egambye tibajja babuuza ti endogoyi mugitwala wa mubaddemu nti mukama waffe agyetaaga. Bayibuli egamba mu Makko waliwo twagambye Makko 11 nti bwe baagenda ne basanga endogoyi nga bwe yabagambye. They found it as he told them. Kagamba omulabirizi nze kangole samale mu kintu kino. Yesu ebigambo byayogera byoleka nti amanye ebyaliwo. Yes. Amanye ebiriwo n'ebiribaawo. Yes. Teri alina kutegeera kufaananako bwe kuti gw'osobola kuteeka mu luseero lwaffe abantu. Atususse. Ali waggulu waffe. Si munnaffe. Newankubadde ayambala ombiri okutufaanana yaleka nga talina kyalese nga si kyakutegeera buli kimu yakireka nga akyanjadde naga okay, if you remain with your doubts, this is what I am. I am omniscient. I know the minds of the people. Katonda amanyi ebirowoozo byolowooza, amanyi byoyiiya, amanyi byotetenkanya. Akulaba ne bw'oba osera ekira akulaba, ne bw'oba oroga akulaba, ne bw'oba olimba akulaba. Petero bwe yagwako omwoyo omutukuvu n'agamba Ananiya ne Safira n'agamba nti abange ennimiro mwe mwali mugitunda teyabadde yammwe? Kiki ekibalimbisizza omwoyo? Olwalira abantu bazannyidde ku Katonda. Mu kanisa abantu bazannya canyisi, batandise okuleeta obusaamize mu kanisa. Oli n'asiba ekkooti n'ateekamu obuyinjayinja n'anyeenya bw'anaga nibadde kusabira emizimu gikuvuddemu. Bino bibadde basawo Katonda tumuggyemu akajanja alaba. It's not blind. Magic gwe tukola tuvuveeko ayinza kuba yalese ne COVID. Somebody wrote and said that there's no danger to the world as to have a lukewarm church. Yes, that's very true. Omulabirizi nabadde njogera kuma eggulo nadde njogera neŋŋamba nti abayigizi baali mu lyato Yesu yalimu. Yes. Naye ng'alina eddoboozi ly'alinze limukoowoola. Yes. Yes. Nti olwali twetaaga abantu abalina insight gy'ogambye mu spiritual realm. Yes. Nga balaba balina amasagala mu nsi y'omwoyo. Okitegedde mukwano gwange kakati bano abantu balowooza nti bajja kuzannyisa Yesu. Yesu tewali kimukwekeddwa, ababuuli abalaga practically ti tewali kikwekeddwa mu maaso ge, talabye bulabi na ndogoyi. Yes. Naye n'ebirowoozo bani, can you predict ebirowoozo by'omuntu? Ebintu ebibuuzo bye banaabuuza. Okitegere n'ekibuuzo kye banaabuuza ne ansa n'ogitegeka oyo atususa okutegeera. Ekyokubiri kyenjagala tutunuulire mikwano gyange, Bayibuli egambye nti nno bwe baagenda endogoyi ne bagisumulula. Endogoyi bw'obanga otutte okusoma ebyafaayo ebikwata ku bisolo, endogoyi tekkiriza atali mukama waayo gisumulula. Kituufu. Endogoyi bw'ogikwatako nga sigwe mukama waayo itulubako. Ejja kukuba amagulu bw'eti, eyinza okukuba akateke, oyinza okuvaawo nga oluba lwatise oba emikono gukutuse. Naye baagisumulula endogoyi obliged. Nekkiriza. Bayibuli egambye etya? Egambye nti bwe baagenda endogoyi ne bagisanga nga bwe yabagambye ne bagisumulula. Bannannyiniyo ne bajja awo endogoyi we yalina okukolera olutalo kuba I had to choose between the owners and the strangers. It abided because baagigamba ndogoyi gwe mukamaawo akwetaaga. Basobola ne bannyaba ebisolo bwe biba nga bisobola okugondera eya bitonda. Zitusanze ffe abaana b'abantu. Abantu gaffe bagamba nga tegasobola kuwulira ddoboozi erituyita. Endogoyi yawulirira Yesu emitala weeri n'agigamba ndogoyi nkutumiza nkwetaaga. Naye eddoboozi lya Katonda likoowola abaasoma, likoowola abagagga, likoowola abantu bonna aba buli ngeri, naye amatu gaabwe gazibye. Kitegeeza omulabirizi bw'otaba n'amatu gawulira tosobola kukola Katonda byakutegekedde. Ati kyekyo endogoyi eno ekiseera kyayo eky'okusumululwa, ekyokukola Katonda kye yagitondera kyali kituse, naye okusobola okukikola yalina okukkiriza to be untied. Okay. Yalina okukkiriza bagisumulule.
si kugisumula gyokka babula bagitwale eri mukama waayo. atuwuliriza njagala wawa wakajja tuli ku mulamwa omulabiriza atunnyonnyola biki ebyabaawo ku Sande oba ku Sabbiiti ey'okunyeenya amatabi. Omulabiriza atugambye n'atugamba nti Yesu yatuma abayigirizwa instructions eziri specific n'abagamba mugende mujja sanga endogoyi eteebagamwako muntu mugindeetere bwe banaababuuza mubagambe nti mukama waffe agyetaaga. Omulabiriza we tuli endogoyi mukama waffe agyetaaga. Mikwano gyange kino kigambo kiri evangelistic, kigambo Katonda kyatuma eri abaana b'abantu. Yes. Obanga endogoyi zisobola okugenda eri Yesu mu bugonvu ne zigenda azikozese ekyo kyeyazitondera mu nsi, fe abaana b'abantu tulinze eki? Isaaya kyavudde agamba nti woowe zinsanze. Natonda nti endogoyi n'ente zimanyi mukama waazo. This is something very interesting. Isaaya agambye nti woowe nze ente endogoyi embalaasi zimanyi mukama waazo, naye abantu bange tebammanyi. Kyanaku kati Yesu areducinga abaana ba Isirayiri abaali awo, alabuga obwongo bwabwe nti bwebanga endogoyi yesobola to oblige, it can hearken to my voice, it can respond to my beckoning and my invitation. What about you? Abantu abalina obwongo, abeebalanga muli bagezi, abeebalanga mwasoma, abeebalanga muyina eddiini, lwaki temusobola to respond to my invitation? It was something waliwo kyeyali ayigiriza. Isaaya agambye nti ente emanya muki? Emanya ekisibo kya mukama waayo, emanya ne mukama waayo. Era Yesu olunaku lumu Yokaana essula 10 yagamba nti endiga ezange ziwulira eddoboozi lyange. Mukwano gyange bampuliriza, tunnyonnyola obunnabbi buno obwabeerawo ku lunaku olw'okuwuuba amatami bwali butegeeza ki? Bwali bwogera ki eri Isirayiri n'eri ffe ng'ekkanisa? Katonda atuyita okugonza emitima gyaffe. Eddoboozi lya Katonda likyayita. Abantu abasinga obunnya tutambulidde mu bujeemu, tutandise n'obuweereza nga tubutandikidde mu bujeemu, baakutuma bulemeezi oli wano kyebanda ogaaniddewo. olaba future gwe okitegeera kubanga bw'ogenda eri bulemeezi ojja kulya muwogo otidde. Obujeemu tubutambuliddemu bbanga ddene. Katonda tumujeemedde mu ngeri nnyingi. Katonda alina byagala. Obanga endogoyi yo yagonda, endogoyi egonze, Yesu kwawalampa. And Bishop, nina kyendaba waawo ekyenjawulo. Endogoyi eno yagonda with uncertainty. Kaŋŋambe nti yo olwawulira nti mukama wayo agiyise teyadda mu kubuuza bibuuzo. Bagiyita total surrender. Eyo total surrender. Olw'ekintu kyengenda okutuukako ku ndogoyi eno. Njagala olabe endogoyi eno. Endogoyi be bagitwalira Yesu. Yesu yagyebagala tagimenye mugongo. Waliwo abakola ku by'endogoyi, you break the back of the ass or the donkey nga tonnagituulako. Tosobola kumala gagiwalampa ng'ebbango lyayo teri broken. Okay. Kwe kugikakkanya wansi. Ye yagituulako nga since breaking and it never buckled. Kitegeeza it had completely yielded. It won't resist. Yali etegedde. Yali ewaddeyo. Ekyewuunyisa nga tunaakutuuka ku ndogoyi awo, Bayibuli egambye nti bannannyini ndogoyi bwe baabagamba nti mukama waffe agyetaaga, they did not resist. Katonda atusabye bimeka ng'abyonyo bitujjako ne tuwakana. Atumizza eri obulamu bwaffe n'atusaba omutima ne tugugaanira. Naffe abaalokoka n'atugezamu ngeri nnyingi nnyo nakugamba mpaaka gaali ako n'okwagaanira. Tulina bye twekutteko. Tulina bye twekutte. Endogoyi yo tosobola gita kubanga ogirinamu essuubi. Endogoyi yange yegenda okutuweerera abaana. Endogoyi yange yagenda okujjamu fiizi. Endogoyi yange olina ebintu by'olemedde. Endogoyi olina gy'olemedde. Naye bano baabagamba nti mubagamba tebagibuuza ni mugitwalawa ti mukama waffe agyetaaga. Omulabirize Katonda tosobola mufunamu nga tannakufunamu. Andi kiri bwe kiti Katonda takolagana n'oyo bw'atajje mu magoba. God is a businessman. He would never invest where he's not expecting a return.
a profitable return. Asooka n'akebera omutima oba bano yali abalabi si endogo eno si endogo yokka eyali ku lusozi era si yali mu kyalo toyinza kunga nti mu nsi yonna eno yendogo eyaliwo naye mu nsi yonna gano ge maka agaalina emitima egirirwedde okuta endogoyi. ekino ekintu nga kyamaanyi mulabi okitegere kutuma mu kibuga kyonna bano be baalina omutima ogulirirwedde okuta endogoyi. Ayogedde bw'ati mu kyomirembe ekisooka essula 16 n'agamba nti maaso ga Mukama gatambula mu mawanga gonna ng'anoonya abalina omutima ogumenyese ayoke yeerage gye bali bw'ali Katonda ow'amaanyi. Ayagala kweraga bali abaali baani emitima egimenyese eri abalina emitima egimenyese. Waliwo abamunoonya baagala bamulabe naye ate naye Katonda alina baanoonya. Ebyenjawulo birabye waliwo abamunoonya bamulabe naye ate ne Katonda alina bakola ki banoonya. Ye banoonya anoonya mitima emitima egimenyese bw'anaagizuula ayoke yeerage gye bali bw'ali Katonda ow'amaanyi. Bishop osobola okuba misi ng'onoonya Mukama omutima gwe guba tegumenyese bw'otaba na mutima gumenyese osobola okuba misi ng'osobola okuba misi kubanga ye by the way bw'akebera omutima nga sigwego ng'ayitawo alinga bano balunaludde abasamba omupiira akusala busazi n'akusala nawe n'ayitawo kakati yera okutegeeza bw'oba oyagala okumukwasa otandika na mutima. Era bwe yali ng'atambula mu Isirayiri nga yeenoonyeza omusajja gw'anaakola naye yagamba Nabbi Samwiri naga nti nzudde omusajja alina saamaanyi saamagezi yagamba nzudde omusajja alina omutima. Katonda anoonya omutima gwo. Omutima gwo gukwekeddwamu ebintu bingi era Yesu yagamba nti ekyonoona omwana w'omuntu si kyekyo kiyingira mu ye wabula ekyo kyaterese munda mu mutima gwo. Omutima gwo gutereeze ne Katonda. Omutima gwo gutereeze. Bunnanfuusi bungi nnyo olunaku olwalira abantu balina amaka gayonooneka dda. Mukyala asula eri n'omwami asula eri naye bwe batuula mu motoka ffe bweru ne batulaga nti bali bulungi basebo ne bannyabo obwo bunnanfuusi Mukama abukooye. Kye kiseera mutuule mu maka gammwe mutereeze. Abantu obasekera naye ng'ate ekyamazima tobaagala. Obunnanfuusi obutambulira mu bulamu bwaffe Mukama omutima agukebera. Bano baali ku lusozi nga sibe bokka balina endogoyi naye kye baalina ekyenjawulo kyali kimu tebaalina omutima oguli ready okuwulira Mukama waabwe. Endogoyi baagiwaayo. Endogoyi nayo bwegenda yeewuunya. Kyenjagala wetegereze nti endogoyi eno olunaku luno lwali lwagitegekerwa very interesting thing. Olunaku luno lwali lwagitegekerwa nga tagenda kwetikka ensawo ya muwogo teyatondebwa myaka gyali giyiseewo naye nga teyatonderwa kwetikka nsawo ya muwogo. Nedda teyatonderwa kwetikka nsawo ya bumonde. Nedda teyatonderwa kugenda kusika kigaali kyakulima. Wuliriza endogoyi eno yali yatonderwa okwebagala kabaka w'abakabaka. Waliwo mu nsi muno ekyakutondesa mukwano gwange gwampuliriza. Waliwo Katonda kyeyakutondera. However long it takes, whatever challenge you may be facing, the purposes of God will come true in your life only and only when you yield to his beckoning. Bw'onoowaayo obulamu bwo n'okkiriza Katonda akole mu bulamu bwo ebyo byeyakutondera bijja kutuukirira. Endogoyi eno baagitwala. Okusooka byonna endogoyi zitambulira ku ttaka naye eno baakyusa entambula yaayo. Bagiteerawo emikeka. Omanyi lwaki baagikyusa? Kubanga yakkiriza okutwala kabaka w'abakabaka. When you accept to carry Jesus and lift his name higher, waliwo ebintu ebigenda okukyuka mu bulamu bwo. Waliwo abantu b'ogenda osisinkana bw'otandisinkanye. Waliwo ebifo by'ogendamu by'otandigenzeemu. Waliwo by'ogenda otuukako by'otandituseeko. Lwaki? Kubanga okkiriza okuyibisa Yesu waggulu w'ebintu byonna. Endogoyi eno Yesu bwe gituukako tineetandika okutambula. The Bible doesn't say he saddled it, but it began to walk. Isn't it so interesting? Teyagivuga. Yo yatambula. Did it know nti yali ayingira Yerusalemu? Kyekiniwuunya. What a surrender. Mukama yebazibwe. Endogoyi n'etandika okutambula. Bwe yatandika okutambula, Bayibuli egamba nti n'esinkana abantu nga yeetwala Yesu. Abantu ne batandika okuyimba. Basebo ne bannyabo tebayimbira ndogoyi, bayimbira Yesu. Naye in the picture n'endogoyi yalimu. Gamba n'engoye baazaalirawo ndogoyi. Yeye yatambuliranga ku ngoyi. Naye ne mu kuyimba baagiyimbira. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Bayibuli egamba nti bwe baali bayimba
abafalisaayo ne bagamba Yesu nti basirise abayigiriza abo batulekanira kubanga baali balimba oluyimba lwa nabbi Zakaliya lweyogera mu Zakaliya essula y'omwenda nnyero omwenda n'agamba nti yimba gwe muwala wa Sayuni kubanga kabaka wajja ne bayimba nti ozaana ozaana ajira mu linnya lya Mukama n'abagamba musirike. Yesu n'addamu ebigambo bino n'abagamba nti bano bwe mubasirisa amayinja gajja kuyimba. Njagala okutegeeza, don't think you are indispensable. Tolowooza nti Katonda asobola okulemesebwa okukola by'ayagala olw'okuba ggwe. Gwe bw'otakola ky'oteekwa kukola asobola okukozesa ekintu ekirala. Tuleme okulowooza nti olw'okuba tuli ba bishopu, tuli ba apooso, tuli ba nabbi, tuli kiki twalokoka, tulina ssente n'ebirala, Katonda ayimiriddewo ku ffe. Bishop waliwo abalowooza nti Katonda bamusemberedde. Yes, n'ekirala balowooza nti bwe baba tebaliwo tasobola kukola. Yesu addamu ebigambo bino eri abaali bawulira naga nti bano bwe batayimba. Waliwo yagambye nti Katonda talina kyasobola kukola mu nsi muno nga tayiseeko wange. Mukama yebazwe. Katonda akugambye nti gwe bw'oba tosobola kukola kyakutondesa nga tosobola kukola why you exist, the stones can do it. Nago galinze bwe biba bitulemye go gakole. Waliwo agalinze enjiri bwe betulemye okubuulira go gagibuulire. Waliwo agalinze ffe bwe tuba tuganya okuwaayo mu kanisa, waliwo abajja okuwaayo emulimu gwa Katonda gugende mu maaso. Togenda kulemesa Katonda kiyateekateeka kukola. Era Yesu ayogerera abafalisaayo nti bano bwe mubagaana okuyimba amayinja gajja kuyimba. Omulabirizi abatuwuliriza, njagala okubeebaza okuba nga mukyatudde maddiro gammwe oba mu bisenge byammwe nga mukyatulaba. Bw'oba olina ekibuuzo ekikwatagana ku bintu oba kubaka omulabirizi bwali mu kutuwa essaawa eno yennyini, nja kusaba okozesa enamba zaffe ziri ku screen. Osobola okusindikako WhatsApp, osobola osindikako ka message, osobola n'otusanga ku Facebook. Ekibuuzo kyo ogenda kukiddibwamu kubanga omulabirizi agenda kukifuna wano live mu studio, ajja kuba akuddamu. Omulamwa gwe tuliko tutunuulira ebyabaawo Yesu, Mukama waffe Yesu ng'ayingira Yerusaalemi. Omulabirizi atugambye nti endogoyi eno yali submissive, yeewaayo totally kubanga yamanya Mukama waayo. Olwaleero naawe weetaaga okubeera ng'owaayo omutima gwo nga naawe ogonda. Omulabirizi awo wetubadde ng'otugamba ku bugonvu. Tuli ku ndogoyi eno tukyajetegereza. Endogoyi etuuse mu kitiibwa ebiro byayo tugiyita ebiseera. In Greek tuyinza okiyita kairos, the appointed time. Buli muntu yenna mu nsi muno waliwo olunaku lwo lwakutegekerwa. Olunaku luno togenda ddutukako okusooka ng'okoze ebintu bino. Kusooka byonna, one, olina okuyirudinga eri Katonda. Have to submit to God. Olina okwewaayo. Katonda tebawoza naye, Katonda bamuwanikira. Katonda kyabanja ensi mu kiseera kyaffe kino kyennyini. He's calling for surrender. He's calling for genuine and true worship from his people. Anoonya abantu bamusinze mazima n'emwoyo. Ye kyatwagaza, ebirala byonna ajja bituwa. Yesu agambye nimusooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwabyo, ebirala byonna bijja kubongerwako. The additives. Motoka gy'onoonya is an additive. Nyumba is an additive. Visa is an additive. Any other thing is an additive. By the way, an additive is not prayed for. It's a bonus. Go yokola mu office. So the primary purpose of omugaso ogw'ensonga kwewaayo eri Yesu. Gwe bonus ogisaba. It is your bosses who sit down and give you a bonus. So once you do the cut out obligation and that duty, then the bonus just comes in. Katonda mulimu gwatuwadde, musooke munoonye obutuukirivu n'obwakabaka bwa Katonda n'ebirala bijja kwaweerwa. Yesu alina byatuyigiriza. Endogoyi eno teyandituse ku lunaku lwayo. Emyaka 2,000 egiyise endogoyi eno bagyogerako. Ne waliwo akabaka yazaalibwa mu myaka egyo gye tutamanya, tetumanyi yaani. Yafuga mu mulembe gwe emyaka 3 n'afa n'agenda. Naye olwaleero endogoyi eno ekyayogerwako kubanga yeewaayo kukola okwagala kwa Katonda. Oyinza okuleka ensi eno emyaka mingi naye erinnya lyo ne lisigala nga likyayogerwako kubanga weewaddeyo okukola okwagala kwa Katonda. Mukama ayita omutima gwo, ayita emmeme, ayita ennyumba yo, ayita obulamu bwo mu kiseera kino kye tuyitamu. Obulamu bwo bweyo ng'endogoyi eno bwe yeewaayo okuwebagalwa Yesu. Ekyewuunyisa kiri ekintu kimu, endogoyi eno yali teyeebagalwangako.
okwebagalwako okwo abantu bayinza okuga nti was virgin. No, not necessarily. Yesu yali alaga the characteristics of a court that surrender. Endogoyi etebagalwangako ebeera hostile in nature. Kitegeeza nwanyi ebeera hostile. You have to subdue it. Eba mputu. Yes. Olina giteming, olina breaking her back. Naye this ndogoyi bwe yagenda ebyo byonna process teyagiyitamu, it just submitted. Ekyo Katonda kyatunoonyako. Tuleme okuwoza naye, tuleme okulowooza nti tuli bagezi, tuleme okulowooza nti tuli bakitiibwa, tuleme okulowooza nti tusinga byonna. Endogoyi nga bwe yeewaayo ne kakkana, ne Katonda bw'ati ensi bw'ajagaza. Kino yali akiraga eri Isirayiri, naga nti bwe muba mulinze kabaka alibalokola, bwe muba mulinze kabaka alibawonya, kubanga essuubi lyabwe lyali lirinda okujja kwa Masiya, lyali lirinda okujja kabaka alibawonya ebikoligo n'emiguwa gy'Abaruumi n'abafuzi abaabalinyirira. Zakariya abagamba nti kabaka wamwe alijja. Katusomeyo Zakariya chapter 9 tulabe Zakariya awa obunnabbi buno, tulabe bwa describing the king to come. Amwogerako atya. Zechariah 9 verse what? Verse 9 what to say. 9. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout aloud, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is righteous and endowed with salvation. Njala tugende to describing a king yona ajja. Kubanga njagala abantu bano bategeere nti Yesu kino kya dramatize nga kyali kyalagulwa dda 450 years. Myaka 405 nga teginnaba kubaawo. Zakariya yali akyogeddeko. Akiragudde ayogera ebigambo bino, agamba bw'ati nti sanyuka ggwe muwala wa Sayoni, lekkaanira waggulu gwe Yerusaalemi, laba kabaka wo ajja, ekisooka mutukuvu, righteous. He's without sin. Number 2, he's victorious, muwanguzi. Alina kyawangudde. Yesu yawangula ki? Yesu yawangula ebibi, yawangula Setaani n'obufuzi bwe. Bayibuli egamba nti yawangulira Setaani ku musaalaba n'amuwemuukiriza ku gwo. Bakolosaayi ekisooka esooka 15 agamba nti he rendered him naked. Yamuwangula mu kitabo ky'Abakolosaayi essula mujja kusoma, yamuwemuukiririza ku musaalaba n'amudisaminga n'amuggyako buli kintu kyonna. Yesu yasooka kuwangula. Ekyamuleeta kusooka okuwangula yeri kabaka wa wano eyali yewaŋŋamizza wano nga kabaka. Yesu yasooka n'ajja n'amuwangula nga ye Setaani. Ekyokubiri nti is lowly and riding on a donkey. Basabo ne bannyabo, bakabaka ab'edda bwe baabanga bayingira mu bibuga victoriously baavuganga mbalaasi. N'amalala ge baabanga nago, n'amalala ge bayingira, n'amalala era embalaasi zaabuukanga ne zeetoloola ne zibuukabuuka ne zikaabira mu bbanga. Kabaka n'ayuka avaayo ng'ate ye azze n'ekitala ekiyiwa omusaayi. Ono ye teyajja na kitala. Bible ga is lowly and riding on a donkey. Amakulu g'ekigambo kino nti Yesu yali ademonstrating eri abamulaba that he is the king who will come in peace and to bring peace. Alijja mu mirembe ate okuleeta emirembe. Yesu ekyamuleeta ku nsi kwe kuleeta emirembe. Era ayogera mu Yokaana essula 8 n'agamba nti omwana w'omuntu bw'akusumulula oliba wa ddembe ddala. Eddembe Yesu lyagaba sensi eno si lyegaba. Bw'okkiriza obulamu bwe n'akusumulula ogenda kuba ng'osumululiddwa ddala. Ekyokulala kitulaba ku kabaka ono, Bayibuli egambye nti talijja ng'avugira ku ndogoyi, and he will take away the chariots from Ephraim. Tagenda kuggyawo ebigaali eby'entalo. Buno bunnabbi bwogera ku kudda kwa Mukama waffe Yesu alikomawo. Nagambye ku lusozi lw'e Sayuuni bwe twayogeddeko, Mountain Olives, nti ku lunaku olwo yennyini Yesu yakka ng'ayingira mu Yerusaalemi. Era Mukama waffe Yesu bw'alijja lwe lusozi lwagenda okukkirako, ate era bwe yali alinnya mu ggulu lwe lusozi lwe yalinnyirako okugenda mu ggulu. So olusozi olwo luli prophetically symbolic. First of all, it connects the past to the future. Yesu akomawo bassebo ne bannyabo, akomawo naye nga tannaba kudda. Omulimu gw'ekubuulira enjiri gulina okukolebwa. Omulimu Katonda gwakyajinga ekkanisa mu kiseera kino nga tujjaguza olunaku lw'amatabi kwe kutegeera nti Katonda alina obwakabaka bw'azimba
era nga naffe atutumye okukola omulimu gw'okubeera nga tukola ki nga tubuulira enjiri okubeera nga tubuulira mu mawanga era bwe yazuukira yesu ng'avudde mu bafu Matayo 28 onye 19 n'aga nti mugende mu nsi zonna mufule abantu bonna abayigirizwa nga mubabatiza mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nga mubayigiriza byonna bye nabalagira. Njagala okutegeeza ng'ekkanisa tulina ebbanja tubuulidde enjiri naye ate tetusomesezza bantu byonna ebyatulagirwa. tetutuukiriza biragiro. Okiwulira ekyo tukoze kye bayita half commission. Agayi mugende mubuulire enjiri ensi yonna mufule abantu bonna abayigirizwa nga mubabatiza mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ate nga mubayigiriza byonna bye nabalagira. N'olwekyo bassebo ne bannyabo ekkanisa yeetaaga okusomesa. Kyekiseera ekkanisa ya Kristo tugisomese tugibuulire kubanga omulimu gw'okubeera omusumba oba omutuma oba nnabbi oba omubulizi w'enjiri Bayibuli egwogerako obulungi mu Efeso essula esooka essula ey'okuna olulungi 11 nti yalonda abatume n'alonda bannabbi n'alonda ababulizi b'enjiri abasumba n'abasomesa nti bakole ki nti batendeke to train the believers. Omulabirizi mbadde nsaba mu dakiika zetubuuzayo zino 8 omuntu atulaba omuddiremu kubanga waliwo ayinza okuba nga yakayingira nga yakatandika omuddiremu Katonda kikyatusuubira ku mulembe gwaffe guno okukola okubeera nga tukola total submission. Yes, Mukama yeebazibwa baagalwa. Tuyize olwaleero nga tuli ku lunaku luno olw'amatabi nga tulaga nti Yesu yali akola kye bayita dramatization of a prophecy. It is a dramatized prophecy. Si mukolo gwa ddiini ne bw'oyingira ekkanisa nga tolina ttabi, that's not an issue. An issue is to understand the essence of what Jesus did. Okay. Ekyokunyeenya amatabi is not an issue. Ebimanye eddiini erina engeri gyetukoleramu ebintu netubuusa amazima netukola bukozi mukolo naye nga ate ekigendererwa tetukitegedde. Mbadde nali mmanyi nti bw'otema ttabi n'ogenda ttabi is nothing. Omutima gwo bwe guba tegusobodde kuwuuba ttabi na kutegeera mazima gali mu kino ettabi ne bw'oliwuuba is nothing. ekyo ekiri kyonganye nti Yesu akebera mutima. Yes, omutima Yesu asaba endogo ye erina kyeyigiriza. Endogo ye erina lesson gye tulina okuyigirako ti Yesu amanyi byonna tewali kimukwekeddwa endogo yamanya weeri. Ekyokubiri endogo yayirudinga gyali nekkiriza agikoye ne bannannyini obaagiwaayo. Otugambye nti Yesu yanoonya omutima emitima emigonvu emitima emigonvu Mukama gyanoonya. Mukwano gwange mpuliriza mu nnaku ze tulimu era ebiro byaffe Mukama byatugeredde okuba balamu. Mukama alina omulimu gw'atuyitidde. Okusooka byonna lwaki tukyali balamu tetuli ku nsi kuno okulya na kunywa. Bayibuli egambye nti bwe tubanga mu bulamu buno bwokka obw'ensi mwe tubeerere n'okusuubira mu Kristo. Ebigambo bino ojja bisanga mu Bakolisi ekisooka essula 15 Pawulo awandiika ebigambo bino nti bwe tuba ku lw'obulamu buno bwokka obw'ensi eno mwe tubeeredde n'okusuubira mu Kristo tuli baakusaasira n'okukirawo nti kale tulye tunywe kubanga enkya tufa. Bwe tuba nga tuli batwagala byakuno ku nsi kuno bye byatuleeta mu kulokoka bye byatuleeta eri ekkanisa kale tugende tulye tunywe kubanga enkya tufa. Naye basibo ne bannyabo waliwo obulamu obutaggwaawo. Obulamu obutaggwaawo Kristo alituula ku ntebe waliramulirira buli muntu yena. Bayibuli egamba nti buli muntu aliyita Kristo walisalira omusango. Buli mulimu gwa buli muntu gukeberwe. Nze sina nnyo obuzibu n'abantu buli muntu akole kyakola kubanga mmanyi nti olunaku lumu waliwo omuliro ogugenda okugeza omulimu gwa buli muntu. Oba olina ekkanisa nnene genda mu maaso, oba olina ekkanisa ntono genda mu maaso. Tuliswala ku lunaku luli ng'omuntu abadde asumba abantu 10 atikiddwa engule ennene okusinga abadde n'olukumi. Oba omenyekedde nno bwereere. Kubanga Katonda talikebera mirimu gy'okusinzira ku weight, agenda kukebera emirimu gy'okusinzira ku attitude. Oba okusinza kwagala kiki lwaki wali okola byokola wali ozimba bwakabaka wali wezimba. The attitude ngambi not the weight not the breadth but according to the attitude. Kati nati emitima gyaffe tugitegeke bulungi twelongose ng'endogo yeno bwe yeewaayo okutwala Yesu mu Yerusaalemi naffe tweweeyo okukola okwagala kwa Katonda mu bulamu bwaffe. Kwagala ki Katonda kwakwagaza gwe tannaba kulokoka. Batume ne bajja eri Yesu mu Yokaana essula y'omukaaga olunywa 48 ne bamubuuza Mukama waffe tukole ki okukola okwagala kwoyo n'abaga nti mukkirize oyo gwe yatuma. Katonda ayagala okkiriza Yesu
kubanga gwe yawaayo okulokola abantu bonna abalina ebibi. Oyo ye yaweebwayo obutali butukuvu bukubeera saddaaka ennamu eyasiimibwa mu maaso ga Katonda. Petero bwe yali ng'abuulira enjiri ku lunaku lwa Pentekooti yagamba ebigambo bino n'agamba nti tewali linnya ddala eryaweebwa wansi w'enjuba bantu bonna mwe basobola okulokokera kujjako erinnya lya Yesu. Bikola tuma essula ey'okuna olunyiri 12. N'olwekyo nkusaba mukwano gwange akawungeezi k'olwaleero obulamu lwa kitovu bwa Yesu. Lwaki amaka go togasembeza eri Yesu? Gwe yabivaako edde yali yadda mu bintu by'ensi az'eri n'eri. Katonda alina ensonga lwaki yakusibidde awaka. Amamotoka g'obadde weewana nago gali awo gapaakinze tosobola gatambuza. Okiraba n'ennimiro ye amatoke gogengera tosobola genda gatemayo. Katonda akusibidde mu nnyumba. Alina okulaga obuyinza nti ensi eno ye bw'agisaako ekkofulu aba agitaddeko ekkofulu n'obulamu bwabo bulinako obuyinza. Bumuddize kubanga yennyini bwo ng'endogoyi bw'eyeewaayo okuweereza Mukama naawe weeweeyo oweereze Yesu. Mu nnaku z'Omukama zakugeredde okubeera omulamu. Ensonga lwaki akuleseewo. Katonda akuleseewo olongose ebyasoba, akuleseewo otabagana ne mukyala wo n'abaana bo ne baganda bo n'eggwanga. Eggwanga Mukama alibanja okutabagana. Bannabyabufuzi nabo batabagane, abakulembeze b'amadiini batabagane, buli muntu yenna okwerumaaluma kukome tusobole okukola okwagala kwa Katonda. Njagala okusaba mu ssaawa zino. Bw'obanga oli eyo nga yagala okuwa obulamu bwa Yesu, ddamu wamu nange ebigambo bino ga nti ayi Yesu olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo obanga endogoyi yeewaayo okukola okwagala kwo nange neewaayo nkola okwagala kwo njatula n'akamwa kange nti ndi mwonoonyi nsonyiwa obutali butuukirivu bwange kusaba ondokole onnaazi n'omusaayi gwo njatula leero tindokose mu linnya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katusabe. Katonda w'ekisa ekingi nnyini buyinza abantu bano Mukama mbayimusa mu maaso go nga tujjukira olunaku luno olukulu olwabaawo emyaka 12 ng'oyingira mu Yerusaalemi ng'olangirira olunaku lw'olidda kubanga toli wala ototera okudda okonkomawo okuyingira mu Yerusaalemi mu buyinza n'amaanyi oteekewo obufuzi bwo bulimala emyaka 1000 ng'ofuga mu Yerusaalemi ku ttebe ya Dawudi jjajjaawo. Tukusaba gwe Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira otubeere ffe bwe wayita mu mawanga okubeera ekkanisa embereberye b'ogenda okungula mu sseno ng'ebibala ebereberye otuteeketeeke bulungi ku lunaku luli bw'olijja otusange nga tulina akabonero ak'Omwoyo Omutukuvu bw'oliyita erinnya lyaffe tusobole okusangibwa mu kitabo eky'abalamu mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Abatuwuliriza mikwano mwebale kubeera naffe kutuninga programu yaffe okumanya gemaanyi era okubajjukiza programu eno ebeerawo buli sande essaawa 2 ez'ekiro oba otudde mu ddiro lyo mu kisenge ekyo oba ku simu yo. Njagala n'okubabuulira nti ku simu tulinayo bu app awo Kayo TV app osobola okukadawunloadinga oba ne Android phone n'okateekako ne oba oli mu mmotoka ne oba oli mu ffumbiro ng'ofumba osobola okulaba. Waliwo ne app yaffe eya Makerere Full Gospel Church osobola ogidawunloadinga n'oteekako oba otufuna bulungi. Njagala okubeebaza okubeera nga mutuninze. Ngenda baddiramu katono nnyo mu ddakiika eno esembayo omulabiriza ebintu byatugambye era byenjagala muwandike mu notisi zammwe obanga obadde wakajja. Obubaka bwaffe buvudde mu Luka essula y'e19 olunyiro lwa 28 oba ne Bayibuli ojja kusomayo naye nga amakulu ge tujjaawo nti Katonda waffe Yesu amanyi buli kimu teri kimukwata by surprise kebeere n'endwadde leero yatutuuzizza ewaka ekankanyiza ensi. Omulabiriza atugambye nti Katonda waffe munnamulondo etavangako akyaliwo, he has never been dethroned. So obwesige bwaffe tubuteeke mu Katonda amanyi buli kimu ate era amanye enteekoteeko yaffe nga bwe yatumya endogoyi eno ng'amanye ebigifaako ng'amanye omugaso gwayo nekyeteekeddwa okukola amanye enteekoteeko yaffe ate era atubanja obugonvu mulokole gwali gyali n'abatulaba ng'obadde tonnalokoka. Mulimu abantu abamu endabye gavumenti yayisiza ebiragiro naye gwate n'oyagala oleme kubigondera okole byoyagala ogende mu street ogye emmotoka y'ovuga ogambe kabakole kye baagala naye Katonda atusuubira okubeera abagonvu. N'ebigambo ebyo mbebaza Mukama abawo omukisa. Tulabagane sande ejja.